Ogwan kumibiri mumwenda. Ekibiina kyaba na Katemba the Ebons. Basitula okugenda mu America okuzannya. Era eyo nannyini ky'omukulu ow'ekitiibwa Katende. Kwekuwa abamu ku bakozi b'ekirabo. Simon Bass Kalema ne Juliet Underwood. Omukyalo ye omujungu oyo. Owe Ebons omujungu. Bakuba ebirayiro bisiri kuleka mbubi ne mbulungi. Ku mbaga y'ebbeeyi eyali mu Graceland Chapel. Eri mu Las Vegas mu America. Ate era ne basembeza abagenyi baabwe ku Texas Hotel ekyasaliza buli omu ku bannaabwe abaali mu kibiina kino. Era oluvannyuma babiri bano babeera wamu nga famire ne bazaala abaana baabwe basatu, Vivica, Blair ne Troy. Wabula ebbanga sidde ne liise. Ekibiina kino kyagwamu nabe oluvannyuma lw'abaagalana bano okukyankalana. Okukakana nga baawukanye Farouk Sempala. Bwati ono nga naye ate y'omu ku babbabazzali abalumyanga omugenzi Ivan Ssemwanga omutwe olw'okuva eri nayo yotanga namugongo wa zzali buli lwe baakyankalanamu ne bba. Wabula oluvannyuma n'amwesonyiwa olw'okubanga ate mu Tanzania Diamond Platinum yali abasinzizza ensumika. Bwatyo baakwatagana Farouk Sempala ne omwana omuwala Julie Underwood. Oluvannyuma lw'okunuubulwa emirundi egiwera bombi ne basalawo nti kaakati twefune abanuubuddwa n'abanuubuddwa twefune beewase. Era oliawo oba oliawo ngambye oba oli awo kagamba ku kakulu batuule wamu nga famire babeere wamu paka nakufa. Bwe batyo okukyala okwefaananyirizaako embaga kwabaddewo ng'omukulu Farouk akyala erungujja mu bakadde ba omwana omuwala Julie Underwood. Akakati n'erinnya yalikyusa ye Jamila olw'okuba nti agenda kufumbirwa ate Farouk. Bw'atyo okukyala okwabadde ngo okwanjula kwanyumidde erungujja. Sinziranga omuntu gy'ava kubanga abapange eseze batwalanga n'ennyanja, abapange bawuguda nga batwala gonja, ab'ebulemezi nga batwala nswa, ab'ebuddu nga batwala mbuko, ab'ebutambala nga balata kulaani. Kati kyasinziranga omuntu gy'akola ki? Gy'ava. Kati bwe baamalanga okumanya omutwalo olwo ne boogera ku nsonga y'okwanjula n'okwanjulwa eribaawo nti Farouk njogera naawe baagi nkuwulira ekyakulese edati bwe baamalirizanga nga bamanya okukyala tubalage muddaddi mu kwanjulwa dadi kituufu bwe kyamanyibwanga nti olunaku lutegeerekese ng'ekyokusatu kye beetaaga okumanya muli jaddi kituufu muli jabbameka edati mulituuka ssaawa mmeka kituufu n'abantu bano beeteekateeka ebyo bye baggwanga nga tulagirira nti oba okukyala okukomyawo lusigadde twongerezaako byongerezi wewaawo ase omukadde wange dati okwawukanako n'ebiseera biri ebyennaku zino okuba ntikala abantu beefuna bwefunye mwana mulenzi ono Farouk ne Jamila tewali yabakaka buli omukwagala munne n'olwekyo Farouk munaataddemu ebigambo bino yenjagadde njogereko naye ebbaluwa ntikuuza olyawo abantu abali wano bwenabakyere kati tujja kukomawo ennaku z'omwezi 14 neri 19 kati tujja kukomawo ng'ennaku z'omwezi 16 ogwokubiri 2019 n'abantu tujja kusaba mutukirize tujje n'abantu bibiri tutuke ku ssaawa 6 era mbitadde mu lobyo ddam abe wano okwakyala kwa omwana omulenzi Sempala ewaba Julie Underwood ye ate omwana omulenzi ba wa Julie Underwood abadde ba wa Julie Underwood agamba nti kakati ate ebyo naye yabisomye mawulire ekituufu abadde tabimanyi wabula kyasinga okumanya nti divorce yaliwo mu mateeka lwakuba fe abataagimanya ngati mwategeeza kukwawukana mpaka mukyala kutuuka wuno mulaba mawulire amuwati toza kuwatamanya officially okwawukana officially kyokyote tekyawulikika wabula Kalema agamba nti kakati omukyala yadde nga bamuwasizza obulamu buteekeddwa okweyongerayo
Sitting in a hand at all, and since we were separate for some time, I think it was good for her. I was the only one. It's like I don't know what that was. Ababiri bano okukyankalana Julie Underwood ne Simon Bess Kalema kigambibwa mbu Simon Bess Kalema mu kibiina kya Ebonzi kyennyini yakwataganamu ate ne mukwano gwa Julie Nfanfe bwe baatijjanga ne batuuka ate era okugenda nayo nayo yutayoko ngo omusajja wabula bw'amala okuyooyoota omukyala omwana omuwala oyo aweereza akameseji ku ssimu amwebaza omulimu gwe yamukoledde ti ate leero bannange kakyanga obeera leero badde baba kiyitirivu akaweereza ku ssimu y'omukulu omukulu addayeeka omukyala agenda okulaba ng'essimu ya mukwano gwe yeweereza obubaka obwebaza mu ngeri ng'eyo okuyoyotebwa obulungi bw'atyo kigambibwa nti enkeera lwe baali balina meetingi ng'ekibiina omukyala ng'agamba nti nedda kakati wano ng'akwata essimu y'omwami ng'amusibira mu nnyumba ye ng'agenda mu meetingi batuuka mu meetingi omwana oli omuwala omwami tamulabako aweereza akameseji bannange swiiti wakooye ennyo bwenkani down ne meeting tolabise mazima ddala kumba omukyala ye alina essimu bw'atyo kigambibwa nti omwana omuwala Julie yafulumako ebweru n'agenda akubira omwana omuwala munne Mariamu amukubira akasimu n'amugamba nti munnange obubaka bwonna bw'oweereza ku ssimu y'omwami waffe nze mbufunye era mbutegedde kyenje ntegeere ti mbadde njoyotebwa oyoyotebwa olutalo lwali bw'amaanyi okukakana nga Simon Bess Kalema Ebony zagifulumye bw'atyo agamba nti bino byonna ebyo yadde byogerwa kale biri bwe bityo naye ntalina ngeri gya nnimba bituufu nakati wano ndi mugisoma neyongeza osobola okugikozesa osobola okugikozesa because it's right it is right yeah webala omulimu taata kubanga kati sorry aus there olaba kati bwetuma kati ebala baliyetogisomanye bujja kubaka wabula Kalema agamba nti kino kubaawo yadde tekyali kirungi naye kyamuyambako okuva mu kibiina kya Ebonyz kubanga yali yayagala dde okuvaayo nga talina waayita Kalema nono nga tannayingira mu Ebonyz yali muyimbi yayimbanga ne badanjoni ba Pyrrhus Matimba era agamba nti kakati yafunye time eddamu okuyimba nga bwe yali ayagala
Chitegeza, so basically, what's the more be a full-time musician? Babula Kalema, waliwo oluyimba lwe yazeemu n'ayimba nga lukulina engeri gye lukwataganamuko n'ebino byonna. Babula agamba nti oluyimba dwo yali yaluyimba dda. Music is my first love. Come on, I'm winning here, and I didn't even know this is a year. Bwato Kalema alina obubaka bw'aweereza mukyala we maama w'abaana be ku mukolo nga guno ogw'ekitiibwa nga bamutwalako nga muyoyote officially. Obubaka obumwagalidde obufumbo buno mukwano gwange maama w'abaana nkwagaliza obufumbo obulungi and basically I wish her the best.